yenali sisulira mukama abipate seyali anyobebwa mukama fute chilala seyali bangane nyomebwa mukama zijukite yenali njaya nilaze mukama abipate namwe basanti oyo mukama abipate Mukama mi mupase, evi vade mi kabia. Mukama mi fule lutelo, fewera ni natalo. Fule pase azibanise. Oh, tell you what yo. Yes, you tell you about Mexico. Yes, you tell you about Mexico. Oh, you tell you about Mexico. Oh, tell you what tell you yo. Yes, you tell you about Mexico. Yes, you tell you about Mexico. Oh, you tell you about Mexico. Oh, tell you what tell you oh, yo. Yes, you tell you about Mexico. Yes, you tell you about Mexico. Oh, you tell you about Mexico. Yenali sisobola, mukama ya nyangwiza, ebyanka byanga mazika, mukama ya gasangula. Mukwase agasangule Taiwa. Taiwa ba mwesiga kemba bakachirizo mukwa de kapa Lilian Malinga. Yesu Taiwa ne mukola chi ne mukola chi. Ye aba yakusanze yo dasu yakusose yo da. Mwecha bitambuze bena bitambulo jiza binokuba. Well, Lilian Malinga sense so kula. Okuyimbo yimbye. Zidela mwaka guwe de wendi tukuyimba bo ku radio eri. Bado obuliride. Nika chozuki de. Suzuki de buzuki. Hey. I'm going to go to the TV. TV. I'm going to go to the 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 TV. I'm going to go to the
Katuwa kubira kaimba kako kuili waka itabacha Sinza Mukama. Sinza Mukama. Lilia nagena kusinza live mu studios. Walaweche nshigena masu. Kaimba kwa mkuwimba ubu chale upia. Katuka gendem. Atuwe tuko maoto. So katula beche nshigena agena masu wani. Baka ita Sinza Mukama. Katu Sinza Mukama. Message you put your birthday young, singa Mukama, your birthday kula fatale merelo. Sanyi sokula. Enyimba engeri gy'ozimba mu edobozi lyo mpulira lya worship nyato kusinga. Ate bw'ogenda mu praise ate mpulira lya praise n'okusinga worship. Edobozi okola kole yuba. Kisa kya Katonda. Lijja weji kyo. Bw'ogenda mu worship n'ojjayo mu worship. Ate okusinga akulukutira nnyo mu worship. Ogenda nnyo mu worship ate. Kubanga kuyo badde tandise n'okubulira enji. Amanyi abayimba gospel. Tuba kumya bukomya. Oyinza okuyita wano obulira enji okakananga amafuta fena tugudde wano. Era Mukama atukozesa okutuusa ekigambo kye. In other words, tugamba oli mukyala musumba. Yes, sir. Akayimba kano messages yo. Gwe wandikira ennyimba oba lwa kuwandikira? Yes, sir. Ne wandikira ennyimba. Ova ku ki okuwandika ennyimba nge? Oluyimba olwo Sinza Mukama kisinziira. Bo kati Sinza Mukama namufuna nali sinawe kyenkola ne nduwulira nesooka ne mpandika kola nsulimba ne nduleka ne ŋŋendako mu kusaba Mukama nampa ebigambo ebyokwongerayo. Yes. Okay. Bagamba nti bakyala b'abasumba muba n'emboozi nene yotubuulira naye njagala kuzza olunaku olwo otuwe ku bujulizi bwo obusingira ddala mu music industry ne kalya yo. Yes. Era nzija kuba nkutegeeza olunaku olwo omukyali bamuyita Lilian Malinga n'akayimba kabatiza why you message somebody eri bafans bo kati bafanzi bange mwena chemba kutira mwesige Mukama. Mukama tasobola kubayiwa tewesigama kumwana wa muntu omwana wa muntu abera ko wakoma
na yebwe wesiga mukama byonna bisoboka omuntu nebwa akwechika mwatia mukama akuwanguza amen a hiyo message testo chitedi chisinga kao saga na jongera ko of course katugere mukayimba okuva mugwange ya Kenya obutuva yetu tujja kuja tina za zion echo saga na chongera ke chigambo choto wati chigambo cholwa lero katugere wadadi Owen atugambe wewe ni Mungu